Manja after Isi Garages, head coach for Tooro Queens Football Club. Game ya lero, tebadde nzibu nye chiri yao. Na hivi yaba domi sawo vya mwabi labye, saga na biyoke la kenyo. Game wesemba yo ila soboro jiu angula, letu genda kuseme faino. Kusinzi ila ku other team wendela kwenye dava zizanyi. Na hivi katikivude mungaro za fe, kigenda kufamu other reasons. Manja gange, zina jimba Fauzia. Nanga ze captain wa Kampala Queens winye ne tuyambye nnyo okwetegekera games ezigadde mu kibinja kuba sifa tulina okwongera mukaaga na kituyambye nnyo abazannyi ne bakoches kuba tukoledde wamu nga ttiimu nze ng'omuzannyi mpulira bulungi kuba game yasooka sasobola kuteeba naye nyongeddeko neteekawo omutindo omulungi wadde nga sinze nzeka ino teebera ttiimu but I've tried so hard. Result ebadde nnungi so emenya omutima kubanga yatuteebye Dachi kezi semba yo. Chibuze chiba demi kweja fe. Goli yao. Kwa ni tuwebuza. Tutia. Eda diyo. Tukeno kubanga tufuna goli yo mwanguzi. Necho msomuru mji. Tukese masu na kubanga tujifuna. Ne na basambi kwa fenze ndo mwuza. Tiba genzi masu na kubanga. Eda mixage. Tutonda o. Ni wangu kwa denga mitono jitia. Aba nzo kwa tiba jikozi sabu mji. Kwa tolo kwenzi ngatenda tuteba. Tuwa genzi masu na kufuna mukiso kwa wadogo wa amani. Kwa kututa genzi masu na kubanga tukosesa. So ndo za mbele yo teke duo kugena masu nukubanga tuwa kuma okozi saa imikiseji mitonje tutonda ho okusobola okulaba nga tugena masu nukuteva then nsonga endala ebadde mu defense baganya okuwuliriza ebiragiro bye twabawadde kyendowooza nti tuteke duo okusigala nga tubajjukiza lwaba tusuubira mu game yaffe enaddako tujja kugenda masu nukutereza mu mbeere eyo.